amazima roadmap ya sosoteddwa naye tenaba kubeera official yeah. Roadmap eno olwaleero olw'omukaaga SEC egenda kutuula n'enkya ku Sandi erabe ku biteesa ababaka bye baaleese n'ebikwata n'ebikakasa ati yafunye roadmap tugitwala nti nno kikiwedde okulonda kwa lindirira eyeneefuluma ku bbalaza Ssaabawandiisi w'ekibiina Right Honorable Todwong gy'anaafulumya ku bbalaza kati SEC bw'enaatuula n'ebaako bwekyusa amendments obuntuntu byekkiriziganya nabyo byebyo bigenda okubeera final naye nga bujjukira roadmap draft yasooka nga primaries lower local councils zigenda okusooka mu primaries naye kati ate okumala okuteesa okwajjo kya nga bw'olaba nti tubeera ne presidential ne parliamentary bigenenga bikawasi bulyoka bukka nekino bwe kiba kiva waggulu kiryoke kikke wansi kutandikira wansi ng'ate kiddayo waggulu kati zezimu kukyukakyuka ezateeseddwa beewaze busungu obuva eno wansi beewaze obusungu n'okugezesa okulaba kubanga ffe wadde tuli babaka ba parliament naye beesi eya NRM empagi zayo kwesimbi esimbye wansi okuviira ddala ku byalo katoyinza kutaataaganya byalo amangu bwotyo n'olwekyo otandika nga bwe kiri nekikuwa kiki ekidudduma ekiri wansi mpozi honorable awuliriza ndyetazo katono nnyo kano ku NRM caucus yatudde mwabadde mu caucus olunaku lwajjo lwaki caucus yandibadde yeetabamu okukubaganya ebirowoozo ku bya roadmap n'ebyokulonda kwena kubanga caucus namwe muli basambi kintu ekyo kati caucus lwaki etuula ku bya roadmap ate nga namwe muli basambi mwandirese Kyaddondo secretariat ne SEC bo bakole bafumbe naye kakati mwetaba mu kufumba ng'ate namwe muli basambi nolegako ne kumunyo nolegako ne kumunyo kati era owulidde ogambye nti bagenda okwetegereza bye mwafumbye balabe ekyo ekisooka Sam n'abatuuliriza caucus eya NRM ya parliament zizimu ku organs ez'ekibiina organs ez'ekibiina naye lwakuba oli andigambye nti abagenda kwerowolezaako bokka naye nga bw'olaba waliwo ku ntikko gye bayita Central Executive Committee SEC yegenda okuteekateeka byonna kagamba okwebuuzako tekitegeeza nti ansayo ngitutti kyovudde olaba nkugambye nti nno ekinaavaamu kitwalibwe nga consultation ate ekyo wandibaddewo ne organs endala eza NRM nga National Executive Committee yandibadde etuula naye ate kakati ate yo ebangazi Women's League ebangazi kati enenyangu ye parliamentary caucus wadde twabagamba dda nti parliamentary caucus ereme kufuuka muggo gwe mutambuza buli lwoyagala ng'osimba akago nti kasita organ ya NRM eye parliamentary caucus yatudde fine eri representative kubanga ababaka bava mu bitundu by'eggwanga byonna naye nga njagala okukkaanya naawe principle ya natural justice egamba nti nno toyinza kubeera mulamuzi mu musango gwo toteekwa kubeera mulamuzi ate otuula mu musango gwo omusango ogwate n'okutuulamu ogulamuli ate ekyo kibeera kireese disadvantage eri bannaffe abala wabula kyempuliddemu kyogambye kokasi nibwe beetaddewo naye ekisinga katukirinde ekigenda okuvaayo ku mande ekiva kujja ku mande ate ekyokubiri wabaddewo n'ebirala ebyateesebbwako ebijja okunyumira bannayuganda ki akadaala kali akawamu kaddewo era tukyogeddeko Honorable Kasula we yakubiranga abantu bonna ku byawamu awo Kasule ng'akutta mu byawamu toyinza kumuwona naye nga tusuubira ate kati ng'ekyo kiri mu ssemateeka kiri mu ssemateeka owa NRM kati caucus teyinza kutuula negamba nti tukijjeewo ng'ate kiri munda olina kumala kukyusa n'olongoosa ssemateeka owa NRM n'olyoka okajjamu naye by and large kati abantu obaweereza amagezi ag'okuyerera essaamu balina okutusasula
kubanga okuta experience yo gyomaze y'emyaka ogibawera bwerere akalulu ng'onobeera mu kalulu akaddako katandika wangulidde kano wowangulidde wokolera akaddako bw'olinda n'ogweri ekikowukoowu nti nvudde mu kalulu oyagala okudda ng'obudde bugenze ajja kukumenya ojja kukawuliramu kakumenya kaba kazitowa otandikirawo wangulidde series nyingi mulimu abagamba nti nze nina amaanyi gange mangi kaninde nti kusaawa esembayo balinde ku kasozi waliwe mbafubutukira kati laba NRM bwekikoze ate ne baga nti amyezi ebiri tutandikira politics talina clear formula oyinza okulaba nenze ekyoyogedde kiri tested ekigezesebwa omulala ayinza okwewulira amaanyi nti nze ti ow'amaanyi takeera nga yeŋŋombo ye nze bwe naasitukira wenja okusitukira oba nti bali abantu banzikiriza dda kati kisinziira ne kwakwesimbyeko n'ebintu ebiranaye nga nze kyendowooza nti nno kiba kirungi abantu tukomewo tusabe mandate mu bantu ate n'ekyokubiri kyenalabye era kyebatakutteko mu mateeka g'ebyokulonda yeno enkola ebadde eyita wansi mu luvuuvuumo nti tudde mu presidential systems nti nekibiina ekinasinza ababaka mu parliament kyekiba kireeta president ebibadde naye nemanya nti ekikolwa ekyo kijja kukyayisa nnyo naffe abakulembeze oba abakagenda ne bakulonda lwaki tubaleka ne beerondera ne president waabwe mbaliki basibanga bakyamwagala bukyanga akalulu kaggwa mulimu ebitundu ebimu nga president tatuukangayo nga tagendangayo naye ngaawangulayo nedda okuva ku olwo kati yeno ebeera chance dakomawo era nabo ne wabaawo ebitambula president yazza ate kubanga oli mutuufu onalebo sekikubo n'awuliriza nti president bwe